Abekibina kya National Unity Platform ekikulira Robert Kyagulanyi Ssentamu amanyiddwa nga Bobi Wine olwaleero batongoza akadde ekibiina bammemba abagenda okwesimagye bagenda okwesa mu kalulu akabonna omukolo gw'okutongoza akadde eno gubadde ku kitebe kyabwe eka mu kyamu. Mukutongoza kadi n'ukyagulanyi Ssentamu Uganda n'olukubaniriza ng'ekibiina ategeeza nti bafunye kadi y'ekibiina bagenda kweyagala bakube n'obulate. Okutongoza kadi zaffe ez'ekibiina n'okweyagala oba okuba obulati. Agambye nti katika kadi zaabwe k'empiira kuba bafunye ssente y'ebigezo mwe bagenda okuwangulira akalulu akabiri 2021. Era nga bonna batunuulira ng'abo aba student abageze ennyo. Abaina abasomesa abageze ennyo abagenda okuyita ebigezo mu madala aga waggulu naye nga tugenda bitulira ku muliraano era bana abagamba abayizi abayise baawa nga bajja kuteekako linnya lya somero ddala. Nina essanyu obategeeza mwenna abalonzi n'abo abagenda okwesimbawo nti tulina ssenta y'ebigezo mwe tugenda okuwangulira ebigezo. Ono basabidde bane bali ku luddu oluvuga gavumenti okubegatta okulangwa twala obuyinza omwaka ogujja. Bwe tukaanya nga bwe tuze tukaanya ti presidential candidate tuleeta omu era nga nze nesoddeyo dda era nga natandise dda n'okuwominga then tujja kuba tusobola okukolagana okukka paka ku LC. Ekibiina ekitongoza ssemateeka waakyo kwe kigenda okutambulira okuli obukulembeze obutambulira ku mateeka okussa ekitiibwa mu ddembe ly'obuntu obutasasula mawanga era nga ssemateeka ono asumiddwa amyuka pulezidenti w'ekibiina ekyo Dr. Lena Zedriga. Under the administrative organs A provides for the party secretariat where we are actually now situated. B the district executive committees. Bannakibiina basiimye Kyagulanyi olw'okutongoza kandi zino okubaziraga obwammemba obutuufu. Neffe kituwadde essanyu lwa nsonga tugenda kubeera nga tweyagalira awaka we tuyinza okuyita ewaka kuba abasinga ku ffe tetubadde na bibiina ate tufunye n'omulamwa okumanya ebiruubirirwa n'ebigendererwa by'ekibiina ekya NUP. Mawulire malungi eri buli munnayuganda yenna yenna ayagala enkyukakyuka tetwayagalizanga embazi kibuyaga asuule buli mbuzi egenda kudda ku nkondo yaayo 2021. Obuvunaanyizibwa bwaffe obusooka bwakulaba nga buli omu abadde wano tugaba buli awulidde ategeeza atawulidde abaddewo ategeeza atabaddeewo. Olwo n'abaddemu biina ebirala kati nga beegaze ku National Unity Platform. Kati nga nze agenda okwesimbawo ate ng'era njagala nnyo enkyukakyuka kinkakatako okubeera nga nfuuka mmemba nga ngula kaadi eno. David Tamale yakusakidde kuli eno ku Rawakere TV.